Omuntu apanguludde ekimuli. Webaza abajjeke gift hamper. Bwe nawaddeeyo erinnya gwe nkolera ekimuli ne bagamba ha ekyo tukikuwa ku half price ku sente za bulijjo. Mwebaze Madam Maureen. Madam Maureen. JK gift hamper. Nange ekyo kiba kya Ssemakula. Nkusaliddeko half price nansalira. Okusinga okunyirira. Naye nga nebaza nnyo Madam Maureen. Neyanziza Owa JK. Wa JK gift hampers ow'ebimuli mukwano. Buli kyange kintuuseeko. Era nga neyanziza nnyo neyanziza. Era okipangulula mu bitiibwa. Era ndi ku kifuranisa. Naye kisulako nga ziremeddeko. Kirekako yadde ebibiri. Layira. Eba tebiriiko. Mami wange, jangu omunywi naye tojja. Agambye mami jangu onyambeko ate tojja. Katonda kindaze. Katonda kindaze. Nze mbadde manyi omuntu asulako nakyo. Nze nga lwe bwe mwampa ekyange nasooka ne mbeera nakyo awo nga saagala. Nze manyi ngamba nabitereka mu mmotoka mpaka bwe byafa. Nga njagala buli budde mbirabeko, nga nkyajagala nkirabeko nga bwe bakitegese. Aha. Pangulula ng'oyimbamu n'akayimba nti ensuku z'eno zimera ebimuli bya ssente. Maama wazaala ssente bw'ate olunaku lw'ozaalibwa. Tukucelebrate nze Easter. Nenga thank you so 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 much. Eziyulika. Mpola. Sema mbu kisika nnyo olwokirako nga kuliko Nga kirwanisa. Bubiri bubiri. Aha. Akazipangulula. Di. Talusukule wa. Anti lusukula ffe lwa tiles. Si lwa cement. Namugambye Rose. Ade wakati. Aa, omukulu nno namukubidde naŋŋamba ndagirireyo gye nzijja ne mulagira naga teri nfuufu nze ajjira ku boda. Ng'ayagala omugole amunone. Konze eno buli wamu seminti n'ensuku zonna za seminti. Era yazze amanyi. Muze tumulambuza azeetegereze wazirabye mukwano. Talabye ensujju ng'emeramu ennyama munda. Za tiles. Cameraman. Andrew aliwa? Andrew. Andrew. Awandiika. Asayininga autograph. Bano nno baganda ba Ssemakula naye tabaawula. Balongo. Gabayo waswa. Kato. Ana Baganda ba Ssemakula tabaawula. Aha, bwe batyo. Aha, waswa. Kato. Naye ono asinga kukatini obuwanvu, eh? Ono asingako sisimu. Babawadde keeke, mwalidde keeke, babongere. Naye gwe bakusa olaba bagaana ate banyumye, babadde nno banyumye nga bakwambalidde lwakuba gwe Ssemakula tobaawula, tobaawula, eh? Kati mujje wano mubuze ku baaba Ssema. Ntunula eno. Kati ono waswa. Kato. Kato aliwa? Kato awanike omukono. Waswa awanike omukono. Naye mama abo yabawo. Tobawula. Eh. They look same same. Ah, ah. Agenda batebera ku mpale badduga ddi. Babatwale Bagenda batuuse ebigoye. Bagenda bali kubeera. Ate baddugazza kyenkanyi. Baddugazza kyenkanyi. Junior mbu ogenda baawula. Bakomyewo Sharifa. Osobola okubalamba. Lekako omuomu, betako. Ah! Eh, omukolo guwedde, tuliko mu kibooziboozi. Mujje mubasitudde, mubasitule, aha, batuule. Mubasitule. Ah, lwaki empale emu ogirese waggulu endala wansi? Junior mbw agenda londako, wamma musirike. Temuyita erinnya. Ate nabo. Ah, temuyita erinnya. Kwata bukwasi kugulu nti ono wuso. Nategedde wagenda. Nange ntegedde, ntegedde wagenda obawulira, ntegedde nange Junior agenda obawulira. Kato yetu kati gamba oba ono ye one, ono ye Nze nonda one na Kwata bwana. Eh, nange ntegedde, ntegedde wembawulira. Semugambya. Ono one ono. Kati lwaki onondera? Wulira ono agambye mbu muganda asoma agambye omu alina empumi n'omulala nnene. Nagenda amazima nenga baganda bange ne sibategeera bulungi. Tobaawula. Kati banjawulire. Waswa kato. Kwata ku Gwekwate kuomu. Tulaga nti ono wasa ono kato. Mwagala ntandikire kwange? Gwe gwoyagala. Kata aliwa musirike, nabuno nabo byagala, nabuno bubyagala kali kagambe. Bana ababiri. Kwata kwa bwana. Mutunuulire wamma. Lwaki temwagala kuntunuulira? Nabo terikwatako, terikwatako. Nedda. Londako, londako. Toseka. Abaana. Bannange abalonda mulemeddwa. Bannange, obudde buggwayo. Asigaza seconds. Eddakiika zenyira. Zabadde 3. Osema. Zizino kaweddewo. Ah, tekiziwera 20 seconds. 20 seconds, londa. Oyo ani? Ono waswa. Aha. Obvious. Ndeka nze nange nonde. Of course. Kakati nze nonde. Okusemba. Aha, sema. Okimanyi amatu gaabwe gabutega. Wasa wanika omukono, wasa wanika omukono, kata wanika omukono. Tugende mu maaso. Kati tukusaba.